manyi envubu njimanyi muzeyi kakati nobanga mugende mwe muti muvuga envubu neje yasha mavuiti ngabeliato agobye jato nga alitawanga muddayo kutale nga mugolomola timugenda kutega nga nebono otega tojja kufuna iwadde ne envubu yabange yasami ne mugiraba nga mugenda okutega mwazanga buzza lyato kutale Ei. Bwe mwabanga mugendedde ddala mutuusinga eri. Tokoowoola munno ali mu lyato. N'okukoowoola omuntu ali mu lyato. Era oli yakyukanga n'akutunuulira bw'ati. Bwe ne bwayogera nga yawuliriza ky'ogamba naye nga tagira kye. Nga kya muzizo. Okwogera okukowola munno kale nebyo bye nakwatako